Poliisi mu Kampala n'emiriraano etandise okwetegereza engeri kampuni z'obwannannyini gye zikwatamu eby'emisaala by'abakozi n'embeera abakuumi abo gye bakoleramu. Poliisi egamba nti kino kikoleddwa oluvannyuma lw'obunyazi obwabadde bugenda okukolebwa ku bbanka y'ebyobusuubuzi eya Diamond Trust Bank ettabi ery'e Wakiso, wabula poliisi yayimirizza abantu ababadde baagala okwenyigira mu obubbi obwo. Oluvannyuma lw'amasasi okubwatuka, kigambibwa nti abakuumi bano ababadde bamaze akabanga nga tebasasulwa, era nga kino kyandibanga kye kyabawaliriza okupanga ate okunyaga we bakolera. Eyattiddwa mu kavuvuŋŋano kano ye Emmanuel Okau, omukuumi wa kampuni y'obwannannyini eya Gecko Security Limited. Okusinziira ku poliisi, Emmanuel Okau ne Okero Justin bateereddwa ku banka eno okugikuuma mu biseera eby'ekiro, wabula ku ssaawa nga 7 bakyusizza emmundu ne bazitunuuliza bakama baabwe nga baagala okunyaga banka. Mu mbeera eno amasasi gaakubiddwa okukakananga Emmanuel Okau attiddwa ow'emyaka 27 ate nga Okero Justin ye yawanise ne yeewaayo eri ab'ebyokwerinda. Omwogezi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Luuko Weesigire asinze ku kitebe kya poliisi e Naguru n'ategeeza nti batandise okwekenneenya engeri kampuni z'obwannannyini gye zikwatamu abakozi naddala abali mu byokwerinda. Kumubuuza kajojijoji w'ebibuuzo lwaki yenyigidde mu kikolwa kino, atutegeeza nti kampani gy'akolera GKO maze akabanga nga tebasasula era bo babadde baagala kwesasula mu ngeri y'okuba nti no bayingira mu banka eno ne bagibba. Kitulaba nti kikolwa kikyamu ekyokuba nti no benyigidde mu bubbi, ate ne mu kampuni eno yennyini kikola kikyamu okuba nti no tebasasula abakozi. So tukubiriza bannannyini makampuni gano okufaayo eri welfare oba endabirira y'abasirikale baabwe naddala mu by'emisaala. N'abasirikale nabo ne tubategeeza nti mulina eddembe okwekubira enduulu. Ekibiina kya Forum for Democratic Change kiyisizza obukwakuliza obukambwe eri abeegwanyiza okukwatira ekibiina ekyo bendera ku bifo eby'enjawulo n'omutemwa gw'ensimbi buli muntu gwagenda okusasula. Abeegwanyiza okuvuganya ku bwa pulezidenti bw'ekibiina balina okusasula obukadde bw'ensimbi za Uganda 5, ababaka ba paalamenti emitwalo 10, ssentebe wa disitulikiti emitwalo 5, bameeya b'ebibuga emitwalo 2 ate nga bakansala ku mitendera gyonna bo tebagenda kusasula yadde omunwe gw'ennusu. Omusasi waffe Musisi John yalina ebisingawo. Akulira akakiiko k'ebyokulonda mu kibiina ky'FDC Toterebuka Boniface Bamwenda yalangiridde enteekateeka zino ng'asinziira ku kitebe ky'ekibiina kyabwe e Najjanankumbi. Ku bumu ku bukwakuliza obukambwe obuteereddwawo, abaagala okukwatira ekibiina kino bendera ku ntebe y'obukulembeze bw'eggwanga balina okujjuza foomu eteereddwamu ebintu eby'enjawulo naye nga bagamba babikalubizzaamu okusobola okuzuula omuntu omutuufu. Foomu eno erina okubeerako ebbaluwa ekyalo kw'osibuka okulaga eggombolola constituency district okuteekako omuntu anaaleeta erinnya lyo oba okukusemba, ate oyo kennyini naye alina okufuna abantu abalala 3 abamusemba. Omuntu ono alina okukakasa agenda okubakwatira bendera afuna badelegate 5 okuva mu region 4 ez'enjawulo wano mu Uganda, naye nga region ezo 4 eya Buganda teteekeddwa ku bulamu. Bano bongeddeko bagenda kubasunsula mu nsunsulo ez'enjawulo kubanga okugjayo empapula zaabwe bano bagenda kutandika n'omwezi guno ogwokutaano ng'ennaku z'omwezi 3 mpaka ennaku z'omwezi nga 1, ate bwe banamala okunoonya akalulu bagenda kuweebwa ennaku nnyingi ddala eziwerera okuva ng'ennaku z'omwezi 19 ogwokutaano mpaka nga 20 mwenda omwezi ogw'omusanvu, ate bajja kufunamu obudde bagende mu ttabamiruka agenda okubasunsulira era bagenda kubeerawo ne debate kasammeeme mwe bagenda okuweebwa eddakiika 3 nga bakontana babuukya kajojjoji w'ebibuuzo. Kuba n'okuteesa ne semateekerezo yenna wano bakandidesi nga bagasimbaganye n'abamemba b'ekibiina bonna abali wano baddeke bemupiiza bava ku buli kanyomero konna, olwo nga buli omu ayogera puroguramu gy'alina twala maaso ekibiina. Ono era ayongeddeko ebifo ebirala okuli ababaka ba paalamenti, bassentebe ba disitulikiti, okuli bameeya b'ebibuga nabo bateereddwa lunaku z'omwezi ez'enjawulo n'ensimbi ze bagenda okusasula awamu n'ebintu ebirala. Mu mbeera y'emu n'abo abaliko obulemu ssaako n'abakadde nabo tebasuuliddwa mu gguluka, FDC nabo ebateeddewo enteekateeka nga byonna weebiri ku kitebe birambuluddwa mu bujjuvu. Abaagala okubeera basentebe ba madistrict bameeya b'ebibuga empapula muzijjeyo ng'ennaku z'omwezi 4 omwezi ogw'omukaaga n'ennaku z'omwezi 5 omwezi ogw'omukaaga.
Lwakina na munana kutunza munana CBS FM radio lwasa mayinja. Munanda gwe Musisi John. Gavumenti esabye ebitongole ne kampuni zonna mu ggwanga okwetanira okukozesa tekinologiya ow'omulembe wa artificial intelligence okwongera obukuumi ku bakozi baabwe n'okukendeeza obubenje obubeerawo ku mirimu. Bino byogeddwa minisita w'ekikula ky'abantu Beta Mongi bw'abadde yeetabye ku mukolo gw'okukuza olunaku lw'obukuumi eri abakozi olutambulidde ku mulamwa okumanya omugaso gwa tekinologiya eri abakozi oguyindidde mu kibangirizi kya bannamakolero Nammanve. Minisita Mongi asinzidde ku mukolo guno n'agamba nti tebagenda kubeera na kisa eri kampuni yonna etafaayo ku mbeera z'abakozi. Ensure that this automation targets prediction. How do you predict that there can easily be emergency or accident? So when we look at technology, let us have the capability of predicting what should be safe and unsafe. Let us use technology to monitor. Let's use technology to control. Omutesiteesi omukulu minisitule y'ekikula ky'abantu David Agre Kibenge agambye nti ng'abakuza olunaku luno bakwongera okulondoola embeera z'abakozi mu bitongole byonna okukakasa nti tebafunira bubenje ku mirimu. Workplace safety and health. Honourable Minister, occupational safety and health is about preventing harm and promoting worker well-being. Hence, artificial intelligence integration (OSH) has the potential to cause the paradigm shift in the OSH field, allowing for improved outcomes. Although the integration of AI into the field of occupational health and safety is still in its nascent stages in Uganda, we are steadily adapting. Ye akulira ekitongole ekigatta abakozesa ki Federation of Uganda's Employees Dagala Sopio yeebazizza minisitule y'ekikula ky'abantu olw'okufaayo ku ddembe ly'abakozi. Ekibiina kya National Unity Platform nga kikulembeddwamu ssaabawandiisi w'ekibiina ekyo David Lewis Lubongoya batabukidde ebitongole ebikuuma ddembe omuli ne poliisi olw'okulemesa enteekateeka yaabwe okusinkana abavubuka naddala mu kubabangula okwetegekera akalulu akajja mu mwaka 2026. Olunaku olwaleero NUP ebadde yayisa abavubuka okubasomesa ku kalulu akabindabinda wabula bagenza okutuuka ku kitebe kyabwe e Makerere Kavule ng'ab'ebyokwerinda baakisazeeko. Ssaabawandiisi w'ekibiina ekyo David Lewis Lubongoya ategeeza bannamawulire nti ekikolwa ekyokulinyirira eddembe lyabwe kibakubye wala n'asaba ebitongole ebikuuma ddembe okubaleka abakola emirimu gy'ekibiina. Olunaku olwaleero tubadde tuyisa abavubuka okwogera ku nsonga ya akalulu k'abavubuka. Mukimanyi buli wiiki tubeera ne press conference wano ku kitebe kyaffe. Era omulamwa omukulu gubadde gwogera ku protest vote ey'abavubuka okugamba abavubuka mwenyigire mu kulonda ene mukebere amanya gamu mu nkalala z'abalonzi n'ebirala bwe bityo. Naye kubanga bano batiitiizi nnyo bagezaako okutuuka pasetinga ebibiina ebirala mulaba bakola activities. Aba NRM buli weekend kati babeerayo n'emikolo ne rallies. Naye ffe baagala tukumira ku headquarter. Naye ne headquarter we tubadde tukolera emikolo gyaffe olaba nawo kati batuusewo ne bagezaako tulemesa. Banaffe ge gabadde amawulire ag'essaawa eno.